Abantu bangi abataga okufuna amagezi n'okuwabula ku nsonga ez'enjawulo kyokka nga waliwo ebitabo bingi ebyandibayambye wabula empisa y'okusoma wano mu Uganda tennabakumaamira mu bantu abasinga ekirese bangi mu butamanya. Ate bwe kituuka kuba kiggala gujabagira kubanga n'abamu ku bazadde baabwe tebaagala kutwala baana kiko ekyo ku masomero ekibakuumira ennyo emabega olw'obutawulira ng'ekisobola okubayamba kwe kuyiga okusoma. Ensonga ezo ze ziwaliriza abakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Luweero okutta omukago ne bannalotale abeekasana Luweero okuyambako okunyikiza eky'abantu mu kitundu eky'okwettanira empisa ey'okusoma kiyambeko okutaasa embeera era nga batandikidde mu masomero n'abazadde abatonotono ng'abo basuubira okusaasanya enjiri eyo mu bantu ab'enjawulo. Akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Luweero Florence Bosa Ssekitoleko nga ye pulezidenti wa Rotale ekasana Luweero ng'obuweereza bwe mu Rotale butandise leero agamba nti basazeewo okukola kino okutaasa embeera kubanga kizuuliddwa nti abantu bangi basigadde ennyo emabega olw'obutajjumbira kusoma bitabo nga n'abamu batuuka okuteeka emikono ku biwandiiko nga tebamanyi kye bakola ne bafundikira nga bafiiriddwa. Twagala kujjayo birungi ebiri mu kusoma. Abantu endagaano ezibalema ne basayininga bye batamanyi. Abaana obutayita bibuuzo nga tebasobola kunnyonnyola bibuuzo bye bababuuzizza kuba tebakitegedde. Byonna byonna tubigattira wamu okubeera nti omuntu bw'aba asomye ate ebyo byonna bigonda. Ssekitoleko agamba nti nga Rotale baliko bingi bye bagenda okukola mu nteekateeka eno omuli okuwa abayizi ebitabo by'okusoma okusikiriza abazadde okwetaba mu kusoma ebitabo kyongera amaanyi mu baana baabwe. Tusuubira okubawa obutabo obw'okusoma as a lottery club. Tujja bawa obutabo obw'okusoma still as a lottery club. Twewaddeyo ku monitoringa okusoma kw'abaana mu masomero gaabwe. Twewaddeyo okusensitizinga abazadde. Ono agambye nti bakwongera amaanyi mu basomesa abaana bakiggala okulaba nga beeyongera kiyambe obutasigalira mabega mu nteekateeka eno. Kati ffe kye tusaba kulaba nga twongera ku basomesa abasomesa sign language babere nga beeyongerako mu masomero abaana abo basobole okubeera nga at least ratio y'omusomesa ne teacher ekendeera babe nga tubafunamu ekituufu. Reverend Canon James Ebiru akulira ebyenjigiriza mu bulabirizi bw'e Luweero asinzidde ku ssomero lya Luweero Boys awatongozeddwa enteekateeka eyo n'ategeeza nti ng'obulabirizi bagenda kuwagira kaweefube ono okulaba ng'agenda mu maaso. Kati ffe ng'obulabirizi bw'e Luweero tulina 100% support okulaba nti ensonga eno ya reading gitekinga off immediately. Ate n'okulwayo tuluddeyo twandibadde tuwabikola dda singa tuli wala. Kubanga abaana wobanga tufunye abantu ne bannaggwanga batasobola okusoma tubeera mu loosi y'amaanyi nnyo. Abaana babonaabona nnyo abamu mbalabye nga bavuga boda bavuga obugaali bakola ki naye nga ne sign post ez'okumakubo tebasobola zisoma. Olunaku lwa ddiya lukuzibwa mu nsi yonna mu mwezi ogw'okusatu wabula disitulikiti y'e Luweero esazeewo okulukuza leero ng'omwaka gwa Rotale gutandika. Farida Nakaiza ne Samuel Kawoya, BBS Telefaina, e Luweero. Kale, webale nyo Samuel Kawoya ne